do. Problem is, you're trying to get your message across. Right, right, right. And ain't nobody listening to that. Sima Media. Mwana Luwero, Sentebe wa NRM. Mwitundu bya Luwero, yaliko Minister Owagulu Naguli. Avuddeyo n'alumba omukulembeze munda mu ggwanga lya Uganda. Lekeraawo Okuimba Bannansi. Ani Hajji Naduli Alumbye. Hajji Naduli Alumbye, yaliko Minister Owagulu Naguli. Ngabo manyiti tasiba mbikwe ya nadala mbigambo byebenja ulo. Babali na ensonge z'enjawulo zaagala okutanyako. Hajji Naduli Alumbye, yaliko Minister Owagulu Naguli mu government ya President Yoweri Kaguta Museven. Eranga yaliko n'enteekateeka z'okulaba ng'aleeta mutabani we mbuyinza, wabula akalulukamu kuba n'enkoona n'enywa. Yavuddeyo n'alagira n'alaga okunyolwa naddala ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso munda mu ggwanga lya Uganda. N'asaba omukulembeze mu ggwanga lya Uganda Gen. Yoweri Kaguta Museven alekeraawo Okuimba Bannansi. Sima Media. Subscribing ate tulabe ensonga ngate bwe zitambula. Ensonga zino zitambula bwe zitine Hajji Naduli Alumbye nga gamba omukulembeze munda mu ggwanga lya Uganda Gen. Yoweri Kaguta Museven okulekeraawo Okuimba Banna Uganda nti bali seefu, naddala bwe kituuka ku nsonga y'okulaba nate nga ekitta abantu kigenda maaso. Yagambye nti Lekeraawo Okuimba Banna Uganda ayimisana tuku nga n'ensi eraba. Mu kafubo ke yabaddemu ne bannamawulire, Hajji Naduli Alumbye yavuddeyo n'agamba nti Naduli nga ye tayinza kugamba nti Banna Uganda oba Uganda n'ebyokwerinda byabwe biri seefu, nga gavumenti ya President Museven agijuzizzaamu naddala abakola ku nsonga z'ebyokwerinda abaana abato ennyo abatamanyi naddala core value, abatamanyi naddala kinyusi oba naddala ensonga ekkumi 10 point programs ezabaleeta oba ezabajja mu nsiko nga ekibiina ekya National Resistance Army mu buyinza. Gwe ajukira ekibiina kino nga kijja era ne mukatabo ka President Museven aze alambika bulungi nti balina cowards ez'enjawulo ezabaleeta okuviira ddala mu nsiko, nga n'olwekyo ziteekeddwa okuba nga tezisimbako oba bazisimbako nnyo essira okusobola okulaba nate nga zeetegerezebwa n'okuzimanya obulungi. Mu zo mwe mwali okulaba nate nga banyikiza ebyokwerinda n'okukuuma abantu n'ebyabwe. Bw'otunuulira ku nsonga y'okukuuma abantu, ye Hajji Naduli Alumbye agamba nti ensonga yo NRM egiremye olw'ensonga nti ensonga z'ebyokwerinda bazitaddemu abaana abato, onaddala ku nsonga z'ebyokwerinda bo abantu abakulu ate ensonga ne baginyiika ku ttaka. Lwaki yavuddeyo okwogera bino? Birebene yagenze okubyogera nga waliwo ebintu eby'enjawulo ebizze birabika naddala munda mu ggwanga lya Uganda. Hajji Naduli Alumbye byasimbako nnyo essira ng'agamba nti bw'obitunuulira toyinza kugamba nti ddala bigenze maaso n'okulaba nate nga wabaawo obutebenkevu. Gwe ajukira waliwo ekyewamba bakazi oba ekitta bakyala, waliwo okukwatibwa n'okuttibwa kwa baboda boda, waliwo ensonga endala nyingi nnyo nga obaoliawo Hajji Naduli Alumbye bw'azigeraganya n'ettemu eri zerikolebwa kumpi emyaka 8 okuviira ddala kuba masheeka okuliba bahiga ne bamasheeka abalala abazze battibwa. Agamba nti waliwo ekibulamu ng'enjogera ennaku zino abavubuka eriwo. Agamba nti bw'otunuulira abantu abazze battibwa, tunuulira Joan Kagezi, tunuulira Andrew Felix Kaweesa, tunuulira Abiriga, tunuulira n'ettemu eryakasemba y'okubeerawo okuviira ddala ku eryo eryaliwo magwa 2018 naddala nga tebwe lyatambula ku musajja amanyiddwa nga Kirumira Muhammad eyakubibwa amasasi aga moja blambu enseno. Ebe nyo Hajji Naduli Alumbye wabitunulira alabi la dalante waluwo ekintu ekitekeddwa kubanga oba oliawo kiterezebwa, era gwe bw'otunda ku mbeera eriwo agamba nti watekeddwa kubanga oba oliawo President Museven akolawo ekintu ekyenjawulo ekimatiza. Naduli era agamba nti Gen. Yoweri Kaguta Museven atekeddwa okulaba nate nga anyikira n'okwetegereza ensonga ez'enjawulo nga bo bannansiko abaaleeta gavumenti eno mu mwaka 1986 okuba nate nga ejja buyinza. Agamba nti waliwo ebintu eby'enjawulo oboolyawo ebirumira ebiteekeddwa okuba nga tebitunuulirwa n'eriiso ejjogi ku nsonga ez'enjawulo. Agamba nti waliwo ebintu eby'enjawulo ebikoleddwa ebirimu obusobyo naddala ku nsonga z'okulaba nate nga baleeta wamu n'okuyingiza abaana abato ku bifo eby'enkizo, ate nga ekyoboolyawo kibateeka naddala ku nsonga y'okulaba ng'obukulembeze bwabwe nate nga obooliawo tebutambula bulungi. Ani agamba Hajji Naduli Alumbye era agamba nti
Waluo enyogero boli yao jota inza kugamba kusembeleza bantu na dala kubiti ebyenja ulo. Ngagama nti batasobola kuwata buyinza na kutambuza nsonga ngate bezali zetambula. Agama nti bakwatira buyinza abantu mu myaka 30 agayise neo musobyo. Bali obukadde 14. Nebo tunionako olwaleero obukadde buli 40 neo musobyo. Nganolwecho ensonga ezenja ulo ziteekeddwa okubanga atezi tunulirwa mu ngeri era etali ya kisaze saazi. Olwensonga nti 10 points programs ezenja ulo ngaboba na nsiko ekibaba bakimaze uliriza bino agamati kati omujiji omuto omusayi omuto we have not aware of our value agamati bamanyi genderwa kya fe so he must first take out the newcomers ateke dokusoka na from abantu abakajja oba abajja and call out all the former fighter aite abantu abazirwanako bani banaduli bakolechi mubatereze gwanga balize kunono oba egwanga ngate bali atambula agamati kino kigenda kuletawo obutebenkevu singa President Museven anaba akikoze wabula ekyo singa anaba takikoze alayira n'okufira mu kitoke kya gonya ngolo kuba lufuyirira eggwanga lati Uganda ligenda kuddamu migozi obano bino na bigenze okubeerawo ku munaduli okuvaayo nate okulagwa butali mu mativu bwe nga yensonga naddala ku bantu abenjawulo abazze battibwa gwe amanyi ensasa ge yakabeerawo mu mwaka guno bukyanga nate tuva mu njega eza 2018 ne ene yabaddewo ya 2022 mugomo omwafiridde muwala wa jeno Edward Katumba Wamala Jeno Edward Katumba Mwala nabuka nebisage bya manyi Haruna Kayondo omugoba we moroka ye natibwa eranga ekyo nacho kya mutabudde nagama nti omukulembeze munda mugwanga lati Uganda tekeddwa okuvaayo anyonyole abulire gwanga dala kiki ekigenda maso yeso nze ku bantu abenjawulo abegatirako mu bukulembeze wano mbuyinza na dalanga bobo mazo okutwala enkasi naye abafe era na dala mu 10 point programs ezenjawulo omukulembeze we gwanga lati Uganda mwezi bakonako gwe ajikiro bulonji mwalimu okulabanga barwa nisenguzo okusobola okulijirinya ku mfete naye abafe gwe ajukira na nokugera ku mukulembeze we yalinga alikololonga yakamala okulayira yagamba nti agenda kola kyonna ekisoboka okulabanga alwanyisa abali b'enguzi naye abafe baani abali enguzi era abajiri abajeja ruddawa ye abafe enguzi eina kyeyamba ye beyamba bebaani amalwaliro gana asobola okulakulana nga temuli enguzi oba oli oyo emu ku ebyo ebigambo ajja Abdul Naduli byakyagenda maaso n'okuba natenga alaga obutali bumativu naddala ku nsonga ezenjawulo gwe awuliriza Sema Media nokusona ku lwaleero abantu bakyebuuza dala ani manyi ki ogajjawa okulaba natenga okuba jeno Edward Katumba Wamala mu moroka ye eyamaje ngeriko ne namba yamaje gwe akyajukirwa bulungi yali H4DF eyakubwa amasasi era ngefembyayo 2M38 ani ayinza okujja yimbamu okujjako nga eyali organized crime ngati bannabyabufuzi ab'enjawulo bye bavaayo okusobola okulaba natenga batanya ensonga eyo gwe ajukira byonna ebiza ebibeerawo n'okusona ku lwaleero abantu bakyebuuza bino byonna bigenda kuba natenga obaolyawo bikomawa era bigenda kuba ng'obaolyawo bigwera bitya naddala ku nsonga y'okulaba ng'eggwanga litambula n'embeera ennungi ku mukaweefube w'okuzza emirembe mu ggwanga Sema Media subscribing.